agaliza Buganda emirembe. Mayiga atuwe Kabaka. Mayiga bwagende Buddu amala tubuulira Kabaka waali. If not, ne Mayiga abulire mu ssaza lya Kabaka ery'e Buddu. Olaba Kabaka yabulira e Busujju, ne Mayiga abulire e Buddu. Bannabuddu mwenna era mwenna abakola omulimu gwe tufaanaganya, tubuulira abantu ebintu bino babiwulire okutandika n'olwaleero. Yenna Mayiga ne bw'atajja gw'anaasindika okujja okuleeta obubaka bwa Mayiga, kitegeeza ali next, kitegeeza alina by'amanyi ebifa mu lubiri. Ne bw'anaasindika Kiyimba Freeman, batubuulire Kabaka waali. Yenna gw'anaasindika abantu b'e Buddu mu essaza lya Ssaabasajja Kabaka, erimu ku masaza agakyasinze okubeeramu ekitiibwa kya Buganda. Naye ate mu essaza erisinze okubonaabona ennyo n'Abanyarwanda, Ssaabasajja Kabaka bw'atubulako bw'atyo n'agenda, mumanye problemuzi zijja kuba zeeyongedde mu Buganda ne mu Uganda. Aba abasajja bennyini abo b'olaba, Buganda ne Uganda buli lwe babadde bafuna obuzibu, Uganda okudda emabega oba okutomera ekisenge, kibadde kibeeramu bannaddiini, kibadde kibeeramu Buganda ng'ekulemberwa bakatikkiro. Ssekabaka Mwanga alina ebintu bye yaresistinga mpaka lwe baamutta, ne bakolagana ne Katikkiro Apollo Kaggwa, ne bakola endagaano y'olwenda nga Kabaka olwo nga ne bateekako Kabaka omuto Daudi Chwa, ne bamuteekako ne batandika okukola byonna ebitubonyaabonya. Era ebimu ku bizibu bya Uganda ebitomera emirundi ebiri, Uganda yatomerera awo, Uganda n'etomerera ne mu Banyarwanda mu myaka gy'ataano awo nga tuyingira ebibiina by'ebyobufuzi tulwanira independence, nawo ne wabaawo weakness Abanyarwanda ne batuyingiramu, Abazungu ne batandika okuteeka interest zaabwe mu basajja abo. Ebintu byonna Ssekabaka Mwanga bye yaresistinga Abanyarwanda babituukiriza mpola, naye nga babituukiriza, si Robert Shua. Senga Ssekabaka Mwanga yaliwo, abasajja abo tebandiddiza ttaka lya Buganda, n'ebyo ebya 1900 agreement tebyandibaddewo. Ebirala byonna ebyagaana nga East African Community byonna yali abiganye, bituukiridde ku mulembe gwaffe. Buganda, Uganda eri mu East African Community. Buganda bwe yagaana okwegattayo, bali tebalina bwe bayinza kutwalayo Uganda nga Buganda egaanye. Babadde bakozesanga abanaddiini, ne bakozesa ne bannabyabufuzi b'e Mmengo. Ulira, Amin yalwanagana nnyo n'abalokole abaali abayeekera Abanyarwanda. Museveni yajjira nnyo mu bannaddiini ng'ababisse ekigoye ku maaso n'olwaleero, n'abalala bakisikidde. Ekigoye ekyo bakisikizza n'abalala. Ssekabaka Mwanga, abantu ebintu bino njagala binnyonnyola bulungi naye simanyi, abantu bwe bamala okukonvertinga into Christianity and whatever, Abazungu baabakozesa nga babajja ku mulamwa guli ogw'enzikiriza, ne babafuula abayeekera ba Buganda. Era Ssekabaka Mwanga okubavaamu
okutandika okubata n'okubookya okufuuka abajulizi yali abamu ku bo yali abasuspecting okukolagana n'abazungu yali abasuspecting okukolagana n'abazungu era yali adiringa n'abayeekera baali baagala omujjako eggwanga lye nga bw'okirala kati bwe banyoola Bayibuli ne bagizza mu bintu ebitalina makulu ne kulu ky'ova olaba nti abantu balina mentality egamba nti abazungu baleeta Bayibuli kubba Africa na kwonoona Africa kubanga bwe baamala Bayibuli bwe yabakwata bano baagisomesa balina ebintu bye banyodde nga babizizze no bwe bati kati ne Ssekabaka Mwanga yabakwata yalagira okufa kwabwe nga entebe ye eri threatened ng'eggwanga lye liri threatened n'ekyo ekintu ekyali kiyingidde mu madiini ne Museveni bw'ajja yajjira mu bantu abo obusajja obulokole obwo bwali bukuba empale ebiraka era Amin yadiringa nnyo n'abalokole abo ebyo we bajja byebigambo mbwe Amin yalwanyisa ekkanisa Amin yali arespectinga enzikiriza zonna naye ey'obulokole yajjiramu obuyeekera yaliwo naye abanyarwanda baagiyitamu nnyo ne beekweka ne batandika okulwanyisa gavumenti ya Amin. Nkugambye Amin oyo yali musajja Amin yarivansinga etteeka ly'ettaka n'aggyawo ettaka n'alireka nga liri lyonna ng'alwanyisa kiri eky'abazungu kye baali bagize okutwala ettaka Amin n'ayagala arizeeyo mu free amenyewo enkola y'omuzungu eyo abanyarwanda abo ne bamulwanyisa nnyo era nga bayita mu nzikiriza era Museveni bwe yakizuula bw'atudde ku ntebe akozesezza nnyo abasajja abo okukutula eggwanga Uganda jo Museveni yabadde ku State of the Nation Address twajogeddeko wano n'ayogera nga asomesa principles za NRM nti eggwanga Uganda kwe litambulira bwe yabadde ku Heroes Day bye bimu bye yasomesezza bye yeebajjagala byasesema kye mugamba Museveni agezaako okulaga nti eggwanga Uganda lyatandikira ku ye era tulina kutambulira ku bibye kye mugamba eri emabega gye lyava Uganda teyalina golozi Uganda teyalina bigendererwa byayo mwagala tugamba bonna abaagikulembera before abazungu kandi after abazungu tebalina gye batwala ggwanga Museveni yekka yalina gy'atwala eggwanga kati tutandika obbikompeyalinga Museveni bye yajjawo ne byaleese biri luddawo ebiganyula Uganda jo baabadde ebunyolo nga baserebuletinga emyaka asatu simanyi egya coronation simanyi biki omutwe ku UBC gwabadde uko muno emyaka asatu egya coronation simanyi coronation ne prosperity naye nga bunyolo beerya nkuta waliwo n'abali mu kampu obwavu obuli ebunyolo obwavu buli ebunyolo naye baserebuletinga emyaka asatu egy'okugaggawala n'okukulaakulana Museveni yali tannaba kujja Uganda teyalina bigendererwa Uganda teyalina destination Museveni agezaako okusiimuula ebyafaayo bya Uganda yeefuule nti ye yatandika Uganda ekyo tekigenda kubeerawo ekyo tekigenda kubeerawo ne bw'aba ayagala nnyo atya wulira abazungu baakozesa ab'enzikiriza ne Apollo Kaggwa eyali Katikkiro juzi Museveni ng'ajja yakozesa ab'enzikiriza
eyobulokole neyobukatuliki kalidinali nsubuga nawayo nebilye nawayo nabafaza nayingiza Museveni mwekereziya kati olwalero ekereziya yonna ekulemberwa Banyarwanda ne balakwata owammwe ne bamuteekawo nga mumulaba mu kifaananyi nti ye Ssaabasumba emabega we wabaayo ayina amaanyi agoobwa Ssaabasumba. Okumanya Museveni yasiruwaza bali bonna basiru bazibu tebakyamanyi Katonda waggulu waabwe bamanyiyo Museveni yekka naye nga sinagenda eyo Abaganda Mpuuga Ssaabasumba Ssemwogerere ne Katikkiro bagenda kubeera Buddu bannange mu babanje Ssaabasajja Kabaka ali luddawa. Kwegamba baamubuuza bo batandika okwegiriisa mu bwakabaka bwe Mmayiga yeefuulidde eddala Kabaka aggulawo naggalawo Kabaka bye yaggulangawo yabiggulawo Kabaka bye yaggalangawo yabiggalawo. Wulira emipiira egyo gyaliwo okuva edda. Nakivubo oyo omulaba omanyi Nakivubo oyo lwaki kisaawe Nakivubo yatandikawo ku mulembe gwa Dawudi Chwa Ssekabaka Dawudi Chwa nga basambirawo omupiira era nga baguyita omupiira gwa Buganda. Geno nonye ebyafaayo Nakivubo walingawo omupiira nga basambirawo omupiira nga baguyita mupiira gwa Buganda ku mirembe gya Dawudi Chwa omupiira ne gukulirawo ekisaawe ekyo ne bakitongoleza ddala mu biseera bya abagenda okulwana mu ssematalo baatuukiraawo ne basalawo nekigenda nga kikulaakulana bwekityo paka okutuukaawo. Ezo paaka waliwo ensuku z'abannaalinnya z'abannamasole ba Buganda but pastor what is the RO waiting for okay nabagamba abera mu comment za mwezo abera wa unga asoma mwe muteke kuninga mwe mubulire byonna bi mwagala au mu bitekewo eyo mvudde yo bulira atali mu kukola sawa yonna ojja kukubira mu esimu omugambe nti kigozi esawa yeno kansirika wamawulira basajja mwe Ssekabaka Muteesa bw'awaŋŋanguka emipiira gyayimirira genda okinoonye we yawaŋŋangukira we yafulumira obwakabaka bwe emipiira we gyakoma gyaddamu nga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi akomyewo genda yookinoonye. Mega tayimiriza kintu na kimu wabula alonda n'abakungu alonza Abanyarwanda n'abajjuza mu administration ya Buganda jo waliwo wane yagamba banne mu comments ate no RO ye yajingamba yangambye mbu walabye comment nomugamba nangamba mbuno omuntu yagaye mbu RO omwoyo mwerere tayina mubiri. Nengenda nenjinonya nenjira bayo kani ya jikomenti ngambu ara omo yomwelele taina mobili. Now Museveni asiruwaza bannaddiini mujjukira lwe nakola episodes mujjukira episodes ze nakola ez'ekitundu ky'eggomba mujjukira omusajja gwe nayogerako gwe bayita Lubowa Maiko owekano ni gomba ebintu bino biri mu mwaka mulambe emabega mujjukira nga njogera ebintu ebyo we nayogera ku Flavia Byekwaso ne njogera ku Kyasanku ne njogera ebintu bingi nakola
Omwezi nga mulamba nagumala ku kitundu ekyo ekya Gomba ne Buddwawo nga njogera Vulugwaliwo ne njogera engeri Kazimba Mugalu gy'adiployinzeemu awo engeri gye bakoze egundi ne njogera ku oyo Lubowa owa Central Buganda. Ebintu ebyo gye biri mu vidiyo zange mbijjukira bulungi. Kakati nno munnange Lubowa wammwe owa Central Buganda wuno be bano bannaddiini be mulina ababatuukira ewa Katonda nannyini byonna eyagamba nti ensi n'okujjula kwayo bibye wuno. Pulezidenti mukama wange nga maliriza okusaba nzikirize nkutegeeze nti waliwo bingi bye tulowooza nti birina okutuuka singa onzikiriza PS ne mbuwa obugambo bwange ne bugende wwo naye emmotoka yange essobo yakaddiye tejja kumalako 2026 ng'ate omanyi tuyingira 2026 mukama akuwa omukisa n'abakulu bano bonna we bali naye PS bwe omutuwa ssebo ne muwa kagambo kano n'akatwala ojja kuba nkoze bulungi so pulezidenti. Oyo munaddiini oba RDC munaddiini wuuyo yeetegekera 2026 emmotoka tejja kumalako ng'ate tugenda mu 2026 tayina bulumi bwonna obw'omuntu wa wansi ali mu kubonaabona mu Gomba. Ono omusajja namwogerako mu episode zinga nnya. Amen. Pulezidenti mukama wange nga maliriza okusaba onzikirize nkutegeeze nti waliwo bingi bye tulowooza nti birina okutuuka singa onzikiriza PS ne mbuwa obugambo bwange ne bugende wwo naye emmotoka yange essobo yakaddiye tejja kumalako 2026 ng'ate omanyi tuyingira 2026 mukama akuwa omukisa n'abakulu bano bonna we bali naye PS bwe omutuwa ssebo ne muwa kagambo kano n'akatwala ojja kuba nkoze bulungi so pulezidenti. Gwe genda osabe Katonda bo basaba Museveni oyo munaddiini omu Rain yakubye oluyimba lwa politics naye yalukubye mu luyimba lwange. Rain made a remix out of my song but politically, so I was trying to clarify. Nategezaako okulambulula. Yes, Rain is my friend. Ti Rain mukwano gwange. But for that song in particular, naye bwe kituuka ku luyimba olwo ddala I didn't know anything. Nabadde simanyi kintu kyonna. Nange nalabidde awo ng'oluyimba lufulumye nga luli political naye nga ajewo ebigambo byange n'ayimba ebibye. I also just saw later the video when he had changed the words to political. Mukwano gwange omu yankubidde essimu ng'alowooza twatudde. So one of my friends called me thinking that we sat together to come up with the idea. Yakikoze ye nga ye. He did the remix by himself. It was his own idea. Ekimu ku agenda yange nga pastor wa wano. One of my agenda as the pastors of this place. Ekanisa eno saagala efaanane politics. I don't want this church to be entangled in any political way. Njagala efaanane Yesu Kristo. I only want it to be similar and in resemblance with Jesus Christ. Yesu Kristo yali mutwe gwa politics. Yesu yali mutwe gwa politics. Bwoba yagala ekkanisa yeefaanane Yesu. Yesu yali mukulembeze politiko mukulembeze. Yali aliidinga group of people. Yesu yayogera yalwanyisa obutali bwenkanya. Bw'onoosoma ekitabo kino kye tugenda okwogerako ekya Marko 3. Lwakuba enjiri gye njagala eri eri mu nnyiriri ku lunyiriri lwa 20.
Mnyiri yezi soka. Yesu ya sange kanisa ezali tezina makuru. Yesu ya sango kumanya abona kwa bantu. Na ingira muyekaru. Na aturanga alaba abasanyuka abakola batya. Na yenga mubo mulimu omuntu alumwa omulema alia webanga. Nga tebaina solution ye. Na yende beke ngeranti Yesu ayinzo mwonya kusabiti. Bible gamba neba mwekaliriza. Chiri ya o chiri oba musura ya. Chiri mulu wako vile mulu wako sato. Oh oh. Sina la gena mchigambo cha katonda na ye. Dika maru ato genda kao. Katono. Esule yoko sato. Hmm. Na ingira na temu kunga anilo. Mwalimu mtu ya lino mkono ugukaze. Nibamulabirira. Oba na muonye za kuna kula sabiti. Ohulide. Omuntu ya kala omukono. Na yebo vali chevaliko. Tageza na muonya kusabiti. Oba mba mwalimu na haba ina nobu sobo zobo kumuonya. Nga bamuleka wonga liesanyuri ya abwe. Kumanga Yesu tanda muonya. Tanda mwogerako na yebo amaze dokura bomusanga inzo kolo omusango guno echo kibaita preventive arrest chagulanyi tumusibidde wakawuwe kubanga tumusubira bwatambula ayinzo kola emisango era tetugenda kuvaawo okutusanga tukakasiza nti tagenda kuwonya abemikono egikaze njagenda yinga ndi mu kigambo kya Katonda ako na konka isizaawo ulira abasajja ba Katonda betulina oba uli debo emmoto kabazi saba Museveni omusajja bugembe yatuso gamba Museveni yatuwe dembe lyokusinza tayawukana na bebe kule yagamba nti Museveni yatuwe obulamu omusumba amanyi Katonda n'amanyi ga Katonda n'ogamba nti Museveni yakuwe dembe lyokusinza okakasa nga bwe bali twaladdi mu Uganda enzikirize ezo obuyisiraamu biki biki byajja mwakati Museveni ye yaliwo mbuza Museveni neba nange Museveni ate mukama yebazibwe nti Museveni talina byatukoledde mu Uganda neba nange Museveni abeera kubanga alina kyakozeeyo banne olaba mumuwa ne byatatuwa ne byatakoze omwana Kayanja yagamba nti Museveni awadde abantu ebbeetu okubeera ku smartphones yaleeta smartphones mu Uganda neze Kenya ye yazireeta naye mukama wamponya NRM by the way you people what is the NRM NRM simply means the group of stupid idiots and foolish people. Foolish silly whatever. Abantu abasirwa abasembayo be bakungana ne baforminga NRA. Jo yabadde asomesa ideologies za NRM ennya kwebatambulira nga bakuba n'engalo before Museveni Uganda tiyaina kwetambulira. Wama zizeyo wali. Museveni ayono onye gwanga ya fedo liye muraba. Jona yogede kutaka. Buganda, etaka, Buganda liye taka, etaka ye Buganda, etaka ye nyafe. Museveni webadja mubu yinza amba bakatuka banyarwanda abu. Basoka kubba chibaita public land. Etaka liya government iliyo nawe liyari bariba. Ebibira byonna baabisaawa baabitwala. Ettaka eryali gundi eryali reserved nga lya gavumenti baalitwala okwalundirwanga ensolo farm z'eggwanga baabitwala public land yonna baagitwala. Kati bo bwe baamala okwewerya erya gavumenti byonna ne babibba ebitongole ne babibba amakolero ne bagabba buli kintu kyonna ne bakigabanagabana nga bakajja baatagulatagula ng'empologoma bwetagula omuyiggo kati abaana baabwe
bali ku mailo landi nti tebacha lero ndabiyeko oyo musajja oyo gundi wa Buganda yani oyo musajja oyo simanyiro ya wa Buganda yani oyo musajja yempanga mulabiyeko nga yeyogeza ebyo byeyogeza bali yeyogeza lwa kuba social media kati ya amaanyi ereeta buli kintu mwasirikire ebbanga lyonna batute ebintu bya Buganda nga muli luddawa mpanga tewamenya nga bazimba ekizimbe wali ekya ddondo ku kisaawe wali ekasanga tuwali wali kugundi wali embuga ya kya ddondo bagendo gizimbako ekizimbe ekinene mpanga wali luddawa oleta emimwe emimyufu kati weyogeza temwetantala okuzanyira ku ttaka ly'obwakabaka amataka gonna bagatutte muli luddawa olw'okuba tubyogera kati bivaayo tebikyali byankukutu nga bwe baabikolanga luli ayogerako balage nti nabo balwanyeeko nga be bali emabega waabyo kiwalabye mamwa yatunda ebintu bya Buganda byonna yabimalawo ne mayiga wali ludda waggweroya wa Buganda weyambaze gundi obusuutisuuti muli babi basajja mmwe mwekwesaawo emmengo naye bannayuganda n'aba bannabuddu mayiga tave Masaka ne Ssaabasumba yennyini tave Masaka mmwe bannayibwe tutefungulira bantu abo bulijjo nabagamba Kazimba Mugalwa deployinga ba RDC RDC asabye Museveni emmotoka n'amugamba wetulaga wano 2026 ekintu si kino nsaane emmotoka nga nnamu nkugambe tewewunyanga nga bannaddiini bavuga drone ezisomba abantu obubatwala mu safe houses kati oyo mu 2026 agenda kukola mulimu kigwatakola kati mu 2025 mu 2024 kiki kyeyatekerateekera 2026 ekimwagaza emmotoka empya nabagamba Kazimba Mugalu buli lwa deployinga RDC ne muwakana naye iki problem has its own solution ne mbagamba tuve mu makanisa abantu bekano nigomba muve mu kanisa temuddayo kusaba tulabe omusajja oyo muddeyo mukole prayer cells aba abanyarwanda bwe baali bajja mu Uganda babeera ne prayer cells gye batambulizanga ebintu byabwe bwe wabaawo main church oba main kereziya bazimbayo ka parallel church tebabeegattamu bazimbayo ka parallel church nearby nabo ne babeerawo mwe mubeere eno nga musaba naye bwe baba tebannabakukafuna bakuŋŋaanirewo omuntu ne bamanya ku lwokubiri tukuŋŋaanira wa gundi ku lwokuna tukuŋŋaanira wa gundi ku lwokusatu tukuŋŋaanira wa gundi ewaku tukuŋŋaanira wa gundi ne babikola lwaki tetuddayo mu prayer cells bayibuli egamba bweti babiri oba basatu we munaabeeranga nja kubeeranga mu masekkati gammwe mmwe muwadde ba RDC ba Museveni amaanyi mu makanisa abantu abalina okubeerawo olw'obwenkanya ensi yonna ng'emaze okuzuula enguzi paalamenti tugitadde ku bikukujju baddukidde mu mugongo gwa Ssaabasumba era n'abakkiriza n'okulanga mugende mulange enja kubeerawo senga abadde agenda beerayo senga abadde ayogera nga agenda kutaasa mpuuga okumuggya mu kibi ky'enguzi nga si kumubikkirira kuzimba Yesu bwe yali alina omukyalo oli eyali omwenzi yamutaasa ababi na yamutaasa abaali bamuvunaana naye n'amutaasa n'ekibi wabula mmwe temuli mu kutaasa mpuuga kuva mu kibi mwongera kumumeza bw'ebindu wulira ggwe Anita Among ayina ennaku Anita Among emmere gy'alya eva waka bagifumba kuva waka ne bagimuletera ku paalamenti talya kintu kya muntu naye eggulo emmere yamuwozeeko ng'ali ku ntebe bw'ati ng'ateeka mu fooko bw'ati n'akola bw'ati ng'omukono gutambula naye nga talya akola bukozi bw'ati nga yenna yavuddewo dda takyaliwo aguno emanyi g'abannayuganda awo we batuusizza
ababadde beyita abamaanyi nti luli babadde beewulira eryanyi nga balowooza be baakamala byonna nga bajooga bannayuganda babula kubafuka ku mitwe. Olunaku olwaliro okuba bannayuganda lwe baabagwamu kati bannayuganda be bafuga ababadde abatufuga luli ab'amaanyi. Olwaleero munnabyabufuzi abadde avaayo n'ayogera ng'abalaata mu bannayuganda ne batukudaaliranga naye olwaliro puresha gye baliko beebuuza nti social media yavaawa kubanga amazima matuufu kye bakola tebasobola nakukikkiriza nti bannayuganda kati be bakama baabwe. Ababadde mbifo eby'amaanyi buli omu akeesa lukya beebuuza nti tunaamalako tutya bannayuganda singa banguwamu ki ekiddako. Bannaddiini twalowoozanga nti be bantu abaliwo tuli ow'emyoyo n'otulungamya kubanga bwewakolanga ensobi waddukanga maaso ga munnaddiini n'omwenenyeza ekibi kye wakola n'akwegayirirako eri omukama Katonda n'alabika nti akusonyiwa. Olwaleero munnange ate bannaddiini bw'okola ekibi olina kuddukira gye bali n'obagamba mu defending ku bannayuganda mu ntaase kubanga bantwala. Bangi babadde balowooza nti oba oliawo ensonga za mpuuga za byabufuzi naye abali mu ziwumbirira bannaddiini abatali byabufuzi n'aba ab'ekitiibwa b'Emmengo abakugamba nti Mmengo eri independent teri mu byabufuzi bya ggwanga Uganda. Olwaliwo bwe bagezaako okubikkirira mpuuga nga bagamba mwana wange kiwakola oli mutuufu era gendera ddala mu maaso. Abandi badde bamutuuza ne bamubuulirira ne bagamba nti munnaffe ekyo kiwakola kikyamu vaayo weenenyeze eggwanga bwe linaakusonyiwa n'omukama Katonda anaaba akusonyiye. Bagamba nti wama kiwakola kituufu era ne ku mukolo ogw'okulonkinga enguzi mu Masaka be bagenda okubeerawo Ssaabasumba omukulu yagenda okubeerawo ng'omu ku bagenda okusabira omukolo ogwo nga balinga bakoonamu sitampu nti kati obubbi butongozeddwa n'omulala bwonna oyagala okubba ffe weetuli otuyitanga buyisi ne tusabira omukolo gwo mukama n'aguwa omukisa. Mubawooza ne mubawooza ne mubajjako ekimu eky'ekkumi ne ku buwoowo obuteekebwa ku kyayi. Mubawooza by'amasasi bigenda n'ebinsiwa wano wano kubanga ennyama. Waliwo ebirala bye mbadde njagala okuyita mune njagala genda mu kigambo kya Katonda. FDC yo wenjogerera leero bagizizaayo mu free teriyo muntu alina kadi ya FDC kati FDC yonna bagiye yazze mu free naye bannange Oboya muli ati musajja Oboya muli ati yagambye abantu bonna bagenda kukkirizibwa okuddamu okwewandiisamu mu FDC okujjako lukwago ne waswabirigwa yagambye lukwago najja okudda mu FDC yajja na mukazi we yekka Lord Mayor Omulamba eyandiyeza ekibuga kyonna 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 nakireeta mu FDC yajja bw'ati na mukazi we yekka naye ngaze kutwala buyinza bwa FDC kati nno tajja butwala munnange Oboya muli ati n'empuuga ate empuuga ye teyajja na mukazi we oba mpuuga yajja naani mpuuga yajja naani mpuuga nno ye yajjako oba ne Sseggona naani omulala naye bannange lukwago omusajja yajereze lukwago eggulu egamba mukama anyway ebyo Museveni byayagala bibeere ne mu Nuupu nkiddamu Nuupu ng'ekibiina tekirina pulobulemu n'egi pulobulemu eri wakati w'abantu ababbi Nuupu be yakwata abali mu Nuupu n'ebakwata era Nuupu eri mu kweggyamu ababbi ababadde babba essente y'omuwi w'omusolo mu paalamenti nga bakolagana ne Museveni kati Nuupu terina pulobulemu. Obudde bugenze kangende mu kigambo. Bannayuganda tusooke tukanye tufuluma amakanisa tebakyalina makulu naye ebiwundu by'amasasi bigenda n'ebinsiwa wano wano kubanga ennyama ng'obusuwa bunoonya bunnaabwo
bigena nebiyinsiwa. Oh.